It is so sad ogwali omwaka gwa 2018 ennaku z'omwezi zaalinga lumu omwezi gw'okubiri twafuna amawulire agakyasinze okubeera amabi kwe kufa kwa Moses Radio era nga Uganda yafuna ekiyongobero especially awagira music ne waita omumanyi omwana ono yali ayimba okusinga ennyonzo. Omwana ono yali so talented nga asobola okuwandiika ennyimba, asobola okuba nti adrawinga ebifaananyi. Omwana ono yali muyimbi nakinko waddala era nga yateeka life mu music industry ye Uganda nga yakafa bangi ebyayogera jukira batamute nga newekati ensonga ya Musa tunabajemanya naye nga omusajja yamukwata amanyikiddwa nga Troy akyasavinga yamuso myaka 5 era nga myaka 5 bojigatagata mu Uganda jibe ebiri kitundu wenjogerera Troy ayinza okuba nga yavayo ne mukomera alya butaala. Moses Radio yagenda mu maaso n'okuba nti afa era nga Jose Chameleone akyagenze mu maaso n'okuba nti awandiika obubaka ng'akaaba amaziga. Enfa ya Moses Radio osanga singa yali baddeyo singa music industry yakyuka kubanga abalimu bonna beryankuta na ntama jukira yakola prediction nti omodongo alibirako president we Uganda bali ku One Love Beach ebusabala ne Bobby Wine era ngo bulyawo olugendo lwetu twatandika music industry ebisawa zino yagwamu ekiyongobero n'ekiwuubalo era nga bw'otunulira abayimbi abaliwo bonna balinga abatayimba okujjako abatono tunabagezaako okugenda maaso n'okuba nti baproving okuli Palaso n'abayimbi abalala nga ba Victor Luz nga ba Liam Vice abayimbi nga ba Sama Soja bagezaako okuba nti bagattagattawo ebituli naye nga ate engatto z'omusajja oyo zaali nnene. Jose Chameleone olwaleero ataddeyo okukungubaga kwe era nga bye tugenda okuba nti kutuusaako anytime from now tukulaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimson Amanrich Moya Maxud Junior webula kwanti otambula naffe n'okutwagala n'okusubscribinga gwe ya subscribing ate n'okuba nti osubscribinga nga bagenda maaso n'okuba nti osubscribinga tusobole okuba nti tutambula ffenna mpola mpola olwo nno olyoke omanye ebiki ebigenda mu maaso mu entertainment industry ya Uganda mpola mpola. Now tugenda mu myaka ebiri oba tuli mu myaka ebiri bokyanga tuviirwako omuyimbi Nakinku, omuyimbi Namige, omuyimbi Uganda gwe yalevunamira, omuyimbi yateeka life ne competition music industry ya Uganda. Omuyimbi ono we bajja bacreatinga pace era nga abayimbi abasukka 12 basobola okuba nti bazaalibwa ne bajjawo olukongolo lwa the best 3 that is Chameleone, Bobby Wine and Bebe Cool era nga system ne bagenda maaso n'okuba nti bagimanyawo mu kujja kwabwe baleeta abayimbi okuli V-Boy Oweyo Antonix kwaliko musajja mukulu amanyikiddwa nga Elisa Msuza China eyo kwagatibwako ba Mickey Wine kwagatibwako abayimbi nga Aziza Zion n'abalala. Yali breakthrough ya Red and Wizo ba Big Guy ne bajja n'abasigaddewo era nga bano abaana bagenda mu maaso n'okuba nti baleeta life mu music industry ya Uganda. Bano abaana bagenda mu maaso n'okuba nti bayimba oluzungu olwanyumira banna Uganda era nga for the first time twasobola okuba nti tufuna first international award nominee that was BET. Bayimbi abasooka okugenda mu BET okuva mu nsi ya Uganda ne basobola okuba nti bagulawo akaji era nga ebyaddako twagenda okulaba omwaka gwali gwa 2014 Eddie Kenzo yasobola okuba nti atuleetera BET award mu Uganda ekyasoose era nga sofa Uganda gye yewagisa era nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Musuuza yagenda mu maaso n'okuba nti abikola naye nga gonna gali madala gani ga musajja mukulu amanyikiddwa nga Radio and Wizo the toughest duo eyasobola okuba nti inspiring abantu bangi okuyimba ababiri mu East Africa kogata n'okufuna triple nga abayimbi amalala ba Sauti Sol ba B2C n'abasigaddewo. Moses Radio yagenda mu maaso n'okuba nti attibwa wali ku bbaala gye bayita Diba Entebbe era nga ensonga lwaki yagenda mu maaso n'okuba nti akubibwa ate nategereka bulungi naye kiteebereza okuba nti obaolyawo baatandika akavuyo mu bbaala eno era nagezaako okuba nti ayiira omugaga omwomwenge bawunsa amanyikiddwa nga Troy Namuta mpola mpola era nga Troy yagenda mu maaso n'okuba nti akola ki akwatibwa. Jose Chameleone yadenga Moses Radio agenda maaso n'okuba nti avundira gyali mu nyumba ye ey'oluberera. Omusajja ono yavuddeyo n'ateekayo obubaka nga buli too emotional. Yavuddeyo n'agamba nti olugendo lw'obulamu bwo lutandika neyo emaliyo esooka asamba ebikunta biveemu ngalabi ensanafu musuuka. Those lyrics zaali mu luyimba lwa Ability era nga oluyimba baali balukuba direct wa Bebe Cool. Kino nno
kino nno kyaletera Moze okubeera lyrical genius era nga up to now Moze Radio ajaba nti ajjukirwa mu music industry Uganda era nga buli lunaku ennyimba za Moses Radio zivuga ku radio ku ma TVs ag'enjawulo kogata ne mu masimu g'abantu omuntu tasobola kumala nti amala lunaku nga tolidde ku luyimba lwa Moses Radio. Jose Chameleone agamba nti twafuna nnyo talent mu Uganda era nga talent eno egenda mu maaso n'okuba nti emuluma. Agamba nti Moses Radio yadde nga tuva ku maaso naye ky'oba olina okumanya nti tukumisinga nnyo era nga njagala omanye nti obeere mugumu nti you only loved n'okuba nti oyagalwa ensi eno. Jose Chameleone yavuddeyo ng'ateeka obukutu kuno ku mutimbagano gwa gye bayita Facebook gata Instagram ng'agenda mu maaso n'okuba nti akungubaga musajja mukulu amanyikiddwa nga Moses Radio. Bingi ebikyagenda mu maaso n'okuba nti byogerwa ku fa ya Moses Radio newankubadde ng'ate bingi ebikyagenda mu maaso n'okuba nti bitankanibwa. Jose Chameleone, Palazzo Wizzo n'abayimbi abasigaddewo tebakikkirizanga nti musajja mukulu amanyikiddwa nga Moses Radio yagenda kugatta n'abantu ab'enjawulo. It is true but unbelievable. It was true but unfair to the music industry. Sawa zino buli omu agamba nti Moses Radio singa abaddewo osanga music industry singa twagoyinga the very far. Myaka 2-3 Moses Radio yatuva ku maaso ennaku ekyagenda maaso n'okuba nti ebutikira family n'abagizi be kogata n'ensi yonna mpola mpola. Wumula mirembe Moses Radio tukwagala nnyo mpola mpola. Bye bye for now. Bampita Ntambi Jameso.